Yes, ku PROJOURN Media atemwa tu Kitalo Owa Nup eyattiddwa mu bukambwe ennaku ntono nnyo emabega ng'ono yali yawambibwa drone sejjeno yoweritibwa Bambi Owa Museveni atemwa tu kyaddaaki poliisi ng'eyita mu mwogezi waayo ate omukulu Afiride enanga bavuddeyo ate ne bakyusa amawulire ne bagamba nti omukulu ono eyali ava side za wali e kcca kigambibwa okuba nti ate ye engeri gye yafuddemu yaseredde ate mu detention center zaabwe oba mu safe house zaabwe nga bwe batagala kyogera saidi za wali ate kireka mwatombo nafa bwe yabadde ali mu kiyigo era ne bavaayo ate ne bagamba nti omukulu ono kituufu yafudde naye ekigambibwa okuba nti yalina akakwate ate kubayekera aba ADF babayite aba Allied Democratic Forces essaawa zino abamu bwe bagamba nti be batugomye eggwanga erya Uganda ku bbomu eziba zikubibwa bino omukulu Afiride enanga yabyogedde olunaku olw'eggulo naye nga ekibuuzo ekyabadde ku mmeeza lwaki bulijjo ate tebamusalira misango gye okusinga okuba nti bamuwamba okuva e kcca mu drone ate ne bamuddusa ne bamubuzaabuza ne bamubuzaawo ne bamubowa ne bamuteeka mu zito kya chemba ne bamutulugunya kati eyo okusinziira ku bannupu abagamba yafiira mu mbeera y'okuba nti yatulugunyizibwa nnyo naye kati wano bakyusizza ripooti nti omukulu ate ye yafiira yafudde ng'ali mu kiyiga anaaba ate ku detention center zaabwe ate ne bamusaako kalink aka kye bayita ADF oba bayekera abo aba ADF bino byonna abannupu bo babimanyi bakimanyi regime ekola buli ekisoboka okutanishinga amannya g'abantu baabwe nga bayina kye babakoze saawa zino Bobi yange yabuziddwawo ate n'abalala nkuleetera story ate ya bodyguard wa Bobi Wine Hightower naye eyawambiddwa olunaku olw'eggulo likinga commentinga era subscribing.